Lwaki Zakayo akoze ki? Kayimba lwaki kayimba Zakayo? Ngero bimba bwange wizo uya gundeza ani. Bantu baffe music wange. Ebisele bisinga mbera nina ekigendererwa. Simba bwimbi fa. Era natunula mu mbeera nga nsuubira ye message eyaleesaana ebiseera ebyo. Era message nga wogiwulira buli kimu kiri nakitaanya mu luyimba olwo. Nabyogera mu lulimi Luganda bitegerekeka mangu. Nannyonnyola ate ne kikufaanagana nti n'omuntu ali eyandaba naye ayinayo Zakayo we so muvi netambula butambuzi bwetyo. So wali oyogera ku bantu bonna wali tolina muntu omu yekka gw'osindikira ku bantu? Nga omanyi ensi efaanagana. Ekinnuma nawe olisanga kirina gye kikulumira. So nali jeno. Baali balowooza oluyimba lwali lwatakinga bebe kkulu. Oba nga we wali omututte. Nga we nali mututte nze. Kuba baba singa bye kibaali. Kubanga buli muntu alinayo Zakayo we. Owange y'oyo. Owoye bebe kkulu. Wali oweereza obubaka. Buli muntu alina Zakayo ate Zakayo yaliwo ne ku mulembe gwa Yesu so. Zakayo asigala Zakayo. Olowooza empaana zino zinaggwawo abantu okuba nga bakuwalanira bwereere nga tolina kye waliwo bakusaate nga ggwe kyababanja n'abeera oli nga akulemerako? Engeri gye mulimu ffe abatawalana tezirina gye zigenda kweyongera. Ky'ova olaba naye kennyini preaching yange egamba nti weewale ki? Empalana. Ya. Singa kuyita musinkane muzimale buli omu Yesu niwe munne tonumba nga sikulumba nga oliwedde okumusinkana mwogere. Sijja kwogera bingi nnyo ku topic eyo manyi ndi mukulembeze kati essaawa eno ndowooza nnyo ku issu z'abannanga bangi ze bantumye era ndi mukuteekateeka kusisinkana bayimbi bonna lumu tubeeko be tudisikasinga ffenna awamu nga tetusisinkanye kinnoomu wabula twagala tukuŋŋaanireko wamu enkolagana ebeewo ka pikiniki kabeewo akanyama kaliibwe naye nga enkolagana tetwagala okwongera okuseesaamu yabayimbi. Akalo tuli bagumiikiriza tulinda bakama baffe kye banaatugamba kwe tunaatambulira. Abamu ekyokukayuwa kyabanyiiza nga Sindi naga yali aliidinga ate mwe ne mukulemberamu ne mukayuwa ngera agatwala na mu kkooti kuwaayo. Bameka bekyanyiiza? Sindi ne Fina. Nsuubira nti posti ziri zisuka ne mu abiri kati abangi bayinza oba bo bakiwagira. Kalulooza kaali badde katya mwe ke mwagala? Akalu kagenda kuba kalina kuba ka ku mugongo oba baloti. Bye birowoozo bye twateekayo eri bakama baffe era tulinze kye banaatuddamu. Ndowooza engeri gye baakwongerayo ndowooza era bali mu kunteeseganya kulabanga bakazaawo. Akalulu nakawangula dda lwakuba ndowooza obadde tofollowinga era bali eyo mbasaba abantu bange munfollowinge ku peegi zange Kingsa 256 kubanga ababadde banfollowinga bo bambuuza kimu pate ya ddi. Abayimbi babamanyi ne gwe baagala bamumanyi. So saga nnyo kudda nnyo mu topiki ya kuyega wabula njaga kudda ku tutandikira ku ki? Tutandikira ku policies. Abayimbi tetulina policies zitugaidinga na zisobola. So bingi nnyo naye nga omanyi ebyakalulu ngenda kutuuza press conference ate nyongere okubatanya manifesto yange kuba wali emabega wonna wadde batuwa kabanga katono nga tolina ngeri gy'otandika kutanya manifesto ng'ojjo gibajjula bajjulamu ebibajjo bajjo.